It is the final channel, be in the know. Dono mwana ya galamurasi. Ono mwana ya galabazungu. Titiri. Kwa mwana ya gala. La jagama. Na yengo imba buyimba wa saidi emu. Jagala mbele nawe. Kusi kusi. Kusi kusi. Ado kusi kusi zijuki dewaliwe ya gamba. Tumatu yembe mitu. Yembe ufo. Tugama antivaliwa. Ngoli ya gamba. Kusi kusi. Kusi kusi. Ngambo wae doctor story china e. Na ye, Diana Nabatanzi walio chifana nye chitambula. Nga Diana Nabatanzi abala nabazungu. Na ye, chifana nchino chinda wikidengo mkakawe chibuga Kampala. Ningamba chichi, era wali wachita deko na gamba. Katite mugenda kujia, awe masaka mlimutia te mvuma na eka mbabuze ko mungeri enja ulo. Waliwe yata deko chifana nye chuna gamba. To inza kusembeleza pizza kusene ne. Abasajja be Masaka balina olusulu ensenene. Tirasa yali aleeta olusulu ensenene ku pizza. Ko mwana Diana nedda nze ndi wa wano mu kibuga kumpi wano. Kamponyereze ku pizza olusulu ensenene lutwale eri. Ningamba naye. Ah! Ebifaananyi nga Diana alina abazungu bivaayo bizunga. Diana alina abazungu nga n'ebifaananyi bizunga. Nga wala gandirasa ebe biye wana. Diana alabika ya gamba musajja go unyanyye sene ne. Okulide mchibuga obofu nye sente na yecha alo chikusigademu. Siru wakubensene ne zitu omera nyene Kampala. Nenze toge nda kunde takolo suru wansene ne. Ngo yogere ebi gambo ebi vawano paka neri. So, ekifana nyecho chizunga. Cha mugaga wano mu Kampala nze nchimanyi. Omugaga nga aline Diana balika balinako ku business meeting gye balimu naye kati bivuddeyo nga bikozesanga amayinja kuba kati weekend izo na weeks nga bidi emabega byonna ebintu byajja mpola nga biraga Diana nga ali ku kisenge kati oluvannyuma lw'omugaga okwogera ebigambo ebyanyiziza abantu ku mbaga navuma aba TV navuma media ndoza ne social media negamba kale mugaga tukulinze mu kona batandise okumusomera. Bata andiso kumusomera nga mugamba yali aleeta olusulu ensenene, aleeta ebimotoka ebikadde, aleeta obukopi bwe. Omanyi, omugaga owaddala abagagga nze nabagamba. Abagagga abaddala. Kizibu nnyo omugaga owaddala okugaba ssente. Kizibu nnyo omugaga owaddala okugaba emmotoka. Era kasita owulira omugagga ng'agaba emmotoka, ng'agaba ssente. Omanyi oyo omugagga mukopi. Omugagga mukopi omusayi si mugagga. Omugagga owaddala aba mu kyamaati. Sente ze naba nazo tagaba ko wadde kale okusanga omugaga owaddala nsanga omugaga omukopi kuba yakasuka ku busente n'ofunako naye kizibu aba n'omumwa omugaga owaddala taba na mumwa ebintu bino omusajja ono bye yayogedde biragidde ddala nti obugagga bwe bulabika bwakusonda tebuli musaayi mu famire yaliyo yekka kuba omusajja yafukumusa ebigambo nafukumuka ebigambo. Nafe ba namawe nituandiko kugambo wae. Wade tukola nyama ulire na ye. Njogira joyo gira. Omuntu gobadde obale mpichi wano ne wali. Gobadde ate wegana. Mkwano gwange. Nyamba zengo ye. Ate namukolira botiki. Namukolira pajero. Saja afukumude ebigambo. Ngabiku lowoze saa tindo Nabatanzi. Ye bangali onari abadako. Lataina cheyekole dewa dogula akawala akomunda. Ngomu eyatuma akawali nakalega. Yando uza mbala wabagaga sita ireye. Yo bulege ye bupali bagaga naye bagaga bakopi nyo bafuna bufunyi senda abo kati nono rasa bamugambye togenda kuleta kunya kwa nsenene kuziteka ku pizza na ice cream nandi bade kusaidia rasa kubaye mudduga vunganze nate sola kubera yo kubanga ibintu byo kulangira ebyo sibirunji kale wade Nabatanzi ali Dubai. Kale Nabatanzi wadde wagenzeko musayo mweru. Kitufu toyinza kuinanya pizza na nsenene. Bibera tebijja kumikisinga bulungi. Leka tusubire nti ebintu biri manyago because waliwo omuyimbi w'amaanyi wano mu ggwanga we yali agobebwa abasimbule motoka yagende. Abasimbule motoka ye agende ne bamugamba nedda emotoka. Ebera ya mukyala wa makamuno kati engeri gyovaamu ne kadi najiteekamu my wife
So I didn't put your name. Katusubire ndi nabatanzi ebintu biri manyago. Nabatanzi banji bavuddeyo ne bamulwanirako ba anti kaduka Fifi da Queen ne bagamba abasajja abakadde abali nevi mu birevu. Wobo manyoli nevi mu birevu. Tozungira ku mwana mutanyirira. Abataze kuchima bufumbo abajimye busimika sente. Amaladeyo anonye emyaka gye mitufu. Apo yerekawo gwe obera just ATM era kimanyi okuva n'olwaleero nti lwasa wali ATM ya Dana Nabatanzi kasita yazudde nti ATM ene etandisa okkala n'atema n'ayimba kadinebwe ntema kadinebwe ntema byebyo ebya Dana Nabatanzi mbokati apepeya n'abazungu yoyo Dana Nabatanzi naye ekifaananyi andabikiranga aline sudiiru alikanga sudiiru bwe yanfaananiddemu. Anyway, tunabiwulira etaddukirira nduulu kangambe bugambi tunabiwulira ebya Dana Nabatanzi olunaku olw'enkya. It is the final channel being the no, I'm out. Otobanyo nayo jya kuchikuba, ojja kuchikola kakasaba jya kwewunya. Nandi kiba kiroto. Kyemba kugamba nti Chula wange chino token come to reality. Cause Tony Melako, you were granted the victory. Chula wange chino token come to reality. Cause Tony Melako, you were granted the victory. Nakera kumacha nenda nikaka pira. Nakachanga nyera mugolo nevasoma. Nakona zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani. Nelson Yango. Ono mwana yali mugeto. Nakubaka goma paka weka kwata yo. Omuwanda kati yali mupalamenta atesa mbuza nyoyo. Obichakulanyi. Ono yali yakowe jogo lya bazungu. Okumira medha idawo ye ya Rwanda wo. South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo. Nelson Mandela. Muganda wange nkulaba kuboda. Sisto tunda kadala wano mchibuga. KCCA eba ilibia na yero echiriba. Onya kwa sevi. Ne supermarket yolizi kola. Chula wange chino token come to reality. Omonge zita kusunza kayanzi ko. You were granted the victory. Chula wange chino token come to reality. Bajana kuito mularu. Castole melako. Naele melako. You were granted the victory. Oja wangula. Womana somango tambu zevigere. Doku wa musubi kubanange na chikola. Kungudoku na tambu lirambita konevu. Gasasula peni chovola wana wangula. Mu Uganda temwali mu midali. Akiba ya nduka ya tisa na wazungu. Yakula we kuberireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula. Ida mindada oyo ya chikuba. Waliwe vya musoba kebi muya vikola. Enyonji ya zivusa satellite ya zimba. Business ya ziliza banansi katifetu kola. Dokita mafyurukuya oyo ye hero. Yarwanyi sebola teyatiri ya bandube. Wachidyo kufira kudyute. Wasadja wakadonda teye kalaka. Kasa. Kanaka imba kako single mother atobana abana. Bajaja mwebale kulera bazukulu. Abasomesa mwebale kusomesa kwanga. Abafuza abateri antama nebateseza abatu bye babatuma. Banadini abatu liowe myoyo. Memutu yambo tukilize biroto bino. Anti Chula wange chino token come to reality. Olimu wanguzi. Castole melako. You were granted the victory. Chisoboka. Chula wange chino token come to reality. Oluna kurumoja chikuwa. Castole melako. You were granted the victory. Anti Muganda wange vamu siba kapapula. Olumu kafuna na yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu ya chansi sende bakola nkole life kuyiriba. Nzenda bide naku mwapu kamingi. Olinya ku stage na yete basasula. Na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day. Nja kungula. Kanaka imba kakogwa toba netunia. Okola waka yelo lumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Lulivoro no signing a cheque. Mama yanjigiri zokola. Jeja yambo bugumi inkiriza no wenkanya. Bwemi kata kata matu President Ngonde la katine mende kumaiki nsome sankuta bira. Chula wange
chiloto can come to reality. Mapi daba yaye. Castola nella call. Yoku yimba the victory. Enseve kulebye. Chola bange chiloto can come to reality. Emono katuvuga. Castola nella call. Babita kumikolo yawe. Wamala netuchikuba.